ziri mukaga omwezi ogwa kasambula tugutwaliriza gonno guli awo guna kulinda enteekateeka z'omwana watu gwebeera mu lockdown nezo toziteeka mu lockdown tochikiriza kubanga ojagenda okuva mu lockdown ngenteekateeka atezo zisigadde yo zijeyo olwaleero wakirizi kubeere ku birowoozo ne ku mimwa wano ne ku maaso zitunuulire mu ngeri esaanidde ojagenda okuva mu lockdown ng'okyajjukira bulungi we wakoma ate ng'osobola okutambuza embeera eyo katutambule enkya ya leero katukerere mu nsi ye South Africa eno akasandali k'okukwata n'okuggalira omusajja omukulu eyali pulezidenti w'ensi eno Jacob Zuma mwana wattu ebigambo bikyali bya ntanantana anti buli avaayo ayogera bibye kaakati we tutuukidde enkya ya leero ng'obukulembeze obw'ennono buyita obwakabaka obw'abazulu mwana wattu bwavuddeyo ne bwegaana nti bwo tebugenda kuwagira Zuma era tebumuwagira n'abantu abaalabise nga bamuwagira mazima si bwe bwabatumye kubanga ebigambo byabadde byategeerekese olunaku lw'eggulo ne wiikendi eyo yonna mwe yaggwereddemu nti Zuma yeegattiddwako obwakabaka bw'abazulu bw'osobola okumuyamba okumutembeeta ayite mu bizibu by'alimu naye mwana wattu nkubuulira kino nti aboogezi b'obwakabaka ne prime minister w'obwakabaka obwa zulu mwana wange agaanyi n'aga nti ebyo bya pa Zuma asaanidde asibwe bwe kiba nga kyekituufu oba kale ayitire mu mateeka omulungi ampuliriza obwakabaka bwa zulu bwe bumu ku bwakabaka oba obukulembeze obw'ennono obusinga okubaamu abantu abangi ate nga ne Zuma ono mwagwira ddala butereevu naye muzulu kaswa kaakati mu mbeera efaanana bw'etyo buli muntu yabadde alowooza nti obwakabaka buno obwa zulu bugenda kuvaayo bugende nti omwana waffe mumulekete mumukwata nako tasaanidde naye abakulembeze beebezeemu ne bagamba nti abaagenze enkandala nkandala we wali amaka ga Zuma abaagenzeeyo tebaasoose kwebuuza ku bwakabaka buno era bwo tebubiriimu wadde n'akamu n'akamu kakati abantu bangi baalabikidde mu maka ga Zuma nga bagenzeeyo nga bambadde ebyambalo eby'obuzulu nga bw'onoova wano ng'oyambadde kanzu n'ova wano ng'oyambadde gomesi tugeze ng'oze kuwagira nze nga nina ekintu useeko awo bamuganda gomesi ne kanzu naye ne bali balina ebyambalo byabwe ebibajjayo mu ngeri yaabwe ey'obuzulu kakati abantu bangi abawagizi ba Zuma baalabisenga bambadde mu nyambala efaanana bw'etyo leero nga nkugambye oyinza oga nti bagenda ku mukolo bwe baatuuseewo ne bategeeza poliisi nti okusiba Zuma egenda kusooka bba kuba bonna ebatte oba bo be baba basooka mu kkomera bano nno baabadde bakulembeddwa omuwabuzi era omuwi w'amagezi Zihogo Magunzu Mbera ono ye muwi w'amagezi ow'obwakabaka mu lubiri olw'obuzulu ono ye yakulembeddemu abantu abo okutuusa lwe yabatuusizza ewa Zuma kakati bagambye nti bo tebamuwagira era teyasoose kubeebuuzaako ng'agenda okukola bino omulungi ampuliriza ebigambo mu nsi ey'e South Africa nkutegeezezza nga ntandika nti bikyali bya ntanantana kubanga okusibwa okusala omusango oba okukwata Zuma byonna byasse musota guli mu ntamu era ku wiikendi gavumenti ya South Africa ekulemberwa ekibiina ki ANC yavuddeyo n'esazaamu olukiiko lwe yabadde eyina okutuuza kubanga wadde nga yabadde eyina kwogera ku nsonga ndala nnyo naye wabula kyategeerekese nti yatidde okwekuba endatti ng'erowooza nti singa ebaayo wadde nga size ensonga ezadde zirina okugituuza wabula kyadde kigikakatako okubeera ne sitandi okubeera ne weeyimiridde ku nsonga za Zuma Zuma ono yasalirwa kkooti eya ssemateeka munda mu nsi ey'e South Africa n'emusalira nti emputu eyamubagula n'agaano genda mu kakiiko akakiiko akanoonyereza ku buli bw'enguzi mu South Africa wadde nga ye yali yakatandikawo n'agaana okugendayo bamubuuza akana n'akataano aga nti eyo yali mputu era ya bumenyi bw'amateeka nga kisaanidde asibwe emyezi 15 gwe mwaka gumu n'emyezi 3 Zuma alyoka gwemu emputu eyo emulagira okusobya ate n'atyogenda eri baasobeza kakati bino byonna mulamuzi yabisala n'awa Zuma ennaku 5 yeetwale ku poliisi mu nnaku ezo 5 bw'aba teyeetuteeyo poliisi kale yeemunoonye eryoka emutwale bamusibe kino mu kukolebwa kyagenderera
okutegeeza ensi yonna nti newankubadde yali President Zuma yafugako South Africa naye tewali muntu ali waggulu w'amateeka mu nsi eno ya South Africa ne bw'obanga gwe walyani ne bw'obanga gwe wajja wetise government ne bw'oba walwana n'okuba engumi okulaba nga government eyimirirawo mazima ddala kiba tekisaanidde kuyisa mu mateeka lugayu era bwe bakusanga ngwa gukusinze oba osaana ne bakusiba kubanga ekyali kiyinula Zuma ono kwe kubeera nti ekitiibwa kyalimu kinene ate nga y'omu ku balwanyi abaalwana mazima omusajja oyo n'asibwa n'okumala emyaka kkumi ng'ali mu nkomyo nga bagezaako okugumbulula n'okuggyawo gavumenti y'abazungu kakati nga bw'otunuulira ago gonna amaanyi ng'olabira ddala mazima tewali we bayinza kumukwata kumugamba naye mwana wattu etteeka ly'omu South Africa lyamaze ne liruma ne bagaa Zuma nti asaanidde asibwe waakiri ekiseera ekyo n'abalala balabe nti ne bw'obaani waakiri bakukwatako ne bakusiba kaakati ate era buli omu eyabadde avaayo ng'agamba nti oyo bwali muzulu abazulu bajja kumulwanirira ekituufu kiri nti abazulu baalwanyeeko ekisaanidde naye olw'okuba ne gavumenti eri mu kattu nayo byagisobedde ne kituuka n'ogisazisaamu olukiiko luli olw'ekibiina lwe yabadde erina okutuuza kubanga kino kijjidde mu mbeera nga gavumenti eri mu kattu k'okubeera nti abazulu bagiraba bubi mu mbeera zonna gavumenti ya ANC ekulemberwa Cyril Ramaphosa abafumbekeddemu bonna bw'obalaabala abazulu obabalira ku ngalo nga te si be bali mu bifo ebisaanidde kaakati ono musajja wattu Zuma ye mu kuteekateeka byonna ye muzulu akyasinze okubeera mu kifo ekyo eky'obuvunaanyizibwa kyokka era abazulu bagamba nti abali olyomi baakimusuuza musajja wattu n'adda ku bbali kaakati bw'omukwata n'omusiba oba obatanudde ky'ova olabanga bazze mu bungi weewaawo nga embeera y'obulwadde oba coronavirus munda mu nsi ye South Africa nnene obwenkanidde awo era nga musango gwa naggomola okulaba nti osobola okukuŋŋaana ne banna abawera nga tolinaako oba omenye mateeka abazulu tebaakigumidde nga nno balowooza nti oba oli awo ne gavumenti y'obwakabaka ejja kubawagira naye yagaanye kaakati ekyasinze okumalamu abantu abalala amaanyi ababadde balowooza nti oba oli awo ne poliisi ejja kuliyakitinga ekituufu kiri nti abazulu bwe baakuŋŋaanidde enkandala mu maka ga Zuma tewaaliwo yabakubye ku mukono poliisi yayogedde bwogezi so nga ate ddala buli omu akimanyi nti ogwo musango gwa naggomola okukuŋŋaana naye olw'okuba poliisi yabadde yeerekerayo kali ak'okugamba nti abantu banaagamba batya tukyayinawo kino batulaba bubi tebaagenzeeyo era bulijjo poliisi emanyiddwa ng'eyanguyira ebintu ebifaanana bwe biti aboogezi baayo baategeezezza nti baabadde tebayinza kukwatako muntu n'omu kumutwala mu kkomera kubanga ensonga baabadde bakyagyetegereza nti tosobola kukwata muntu nga tosoose kukola investigations osookeddwa kusooka kukola investigations oba okunoonyereza n'olyoka olwo weetantala okukwata omuntu n'ogenda omusiba naddala mu mbeera eno kino nno nakyo kyalabiddwa nga kya byabufuzi nga kirimu engeri y'okutya nti singa tubakwata ate omuliro guyinza okwaka ne gugendera ddala mu maaso nekyo tubadde tugoberera nakyo ne kiyiika kyokka omulungi ampuliriza wakati mu kwogera bino byonna era abatunuulizi b'ensonga bakitunuulidde ne bakigamba nti weewaawo nga bino egavumenti y'abazulu egaanye okuvaayo butereevu neewagira Zuma naye kintu kigenderere nti nga bino byonna tebinnabaawo ne gavumenti ya ANC yabadde ekimanyi nti obwakabaka bwa Zulu bujja kuvaayo kaakati neeyita emabega neegenda esisinkana abakulu mu bwakabaka obwo neebalaga ebirungi ebiri mu kugondera amateeka mu kuwa ekitongole ekiramuzi ekya South Africa ekitiibwa singa bavaayo ne batawagira Zuma butereevu kubanga bamanyi nti mwana waabwe naye ekituufu alinako bye yakola z'ensimbi yazirya kaakati bw'ovaayo n'ogamba nti omuwagira ku budde buno obanga agambye abantu bagende mu maaso n'okwekalakaasa so nga ate ekiriwo olwaleero naawe okirabira ddala kirabwa n'ayonka nti obulwadde obwa covid abantu singa bayongera bangi mu kwekalakaasa bajja kuba bongedde okusaasaanya obulwadde buno
atenga bubazi nyisizo oluguje ebanga yonaje livuddeka emabegao abantu munse ya South Africa mu Africa wano bebacha akuta kati mukufa obulwadde buno bwa COVID-19 ateno okubulwala kakati singo bwakabaka bwa Zulu buvayo ne buganti nabo bwegasse ku mugendo gwo kuwagira abantu ne bavayo mu byambalo byabwe bajja kuba besombedda kalimu obuka kati government kwe kuyite manju negende tegeza abakulu era abakulu bachogedde bagamba nti tetujja kuwagira nenga mbu mundeyo wali abawagira kubango no mwana wabwe omuzulu aba muzulu atenga bayina bye babanja government kale no ensonga nebeera awo nga yasemusota guli muntamu government ejitya police ejitya Zulu kingdom naye ejitya atenga ne Zuma naye ajitya Zuma yasoka neyefura kaliba nategeeza abantu nti yetati abiduduma era agenda bamusibe kale tulabe ekinabeera ne mwana watu era bamwagala nga ne mu government omu mwebali bebaki mubalidde nti Zuma bwokkiriza mateeka gagenda kukusiba omulamuzi kye yasaze kituufu tewali agenda gawakanya jukira lulina kugamba n'abakulu b'eddiini baavaayo nebaga nti wadde Zuma tumwagala naye amateeka gasaze kituufu era bwe kuba kumusiba bamusibe kyokka bwe tuba bakumulwanirira tumulwanirire era nga tuyita mu mateeka olwo lwe tujja okusigala nga ekitongole eky'amateeka ekitongole ekiramuzi tukiwadde ekitiibwa n'okukyagazisa abantu kubanga kiyamba ffe kakati Zuma yasooka n'akakanyala n'alyoka atuumuuka ng'ategeezezza abantu nti kagende bamusibe tulabe naye baamugambye nti mwana wattu bajja kukusiba ky'oba okola ebyo byonna bikole naye ng'oddukidde oba okola amateeka ge biragira era Zuma n'ayimbula balooya be bakira ali eno yeekalakaasa ayogera ebigambo bisongovu ebingi ebiyitirivu naye nga mwana wattu nkubuulira ng'abasajja baba ab'ebyamateeka abamufaako bali eri bakola kapale kaabika bakola butasamuka butasamwoyo okulaba ng'omusajja ono bamulemesa okugenda mu nkomyo gy'abadde alina okwebaka omwaka mulamba n'emyezi esatu kakati era bwe baakoze bwe batya ekiwandiiko ne bakiteekayo ne bayimirizaamu kubanga yajulidde ng'aga nti kkooti eteekeddwa okuddamu etunuulire ensala eyo era kakati munnange we tuli kkooti ogusula gukuwa empoza weenaaviiramu eddemu esale era naye anaaba waakiri afunye ekiwejjowejjo ajja kuba afunye wanywera otuzzi nga n'ebyokuddamu abimanyi bulungi naye abakuddamu kkojja yaagaba emikira yabadde ajja kuviira mu seke kale nno olw'embeera efaanana bw'etyo kkiriza pulogulaamu enungi malire wano nkwagaliza olunaku olulungi.